This is the final channel B in the no. Ngoluna kuruwa lero katusoke na agabade mu weekend. Weekend yabade mama uli de manji nga omukulu Rwasa ewe yaweleseza mbuno Rwasa si mozenye mozenye wabola mozenye. Yasinsi mude endongo ne furu figa nga agenda gaba kumbazi wa Rwasa era Rwasa nafuna erinyalye era Rwasa mayinja. Akatami wabwa kalabieko ku Facebook kagende deke bigambo bingi ndi Rwasa entumbwe jalina ate furu figa jalina okuba nayo ye furu figa ate nabane ya Rwasa. Watnai. Abana ba social media temutude. Akatambi bakansi ndikira zanero. Tubulire chechi genda maso omugaga yekaza ekitufu kiri nti Rwasa okuva akatambike aka empafu akafuluma. Alino kukola ebintu bingi. Omanyi naka kakodyo kakola oteka wa mawulire manji obike gulire lyo yagala okubika. Tuvula asajja ngaba katolu bwama bali akubye nyanja abone batamukolera nyo kinene kiryawo fulufiga najja na muolerezayo bwakagundi aka katono kasajja katono kanyomera mitala wa kitanda era ye nabalabula era ndoza walabye je kyagwerede nga fulufiga amutadde mukao mu ndongo ke kitambula kati ku mukulu Rwasa. Anyway, mungeri yemu katweyongereyo Magere versus Guru. Magere versus Guru Bobi Wine naye mu weekend eno yasinkanako abayimbi. Abayimbi abatagenda Guru ha simanyi wabakati abe Guru ebintu biri awo abayimbi bagenda genda ange Guru no gende Magere ndoza simanyi Magere yabawadde ki naye nga amawulire ge twafunye baba dekeyo ne boogera ebintu ebikwatagana ku ati era nga balaga art industry erina okulanirirwa eggulu baagabayo certificate Magere ndoza baagabyeyo magezi simanyi oba n'akasente tujja biwuliza naye ng'ekyo nakyo kyabaddewo mu weekendi weekendi mu ngeri emu nga tweyongerayo weekendi weekendi kiba kirumamu naye obeera omuwagizi wa Arsenal ng'olina osasula amasannyalaze ng'olina n'owokola ebintu by'okulaba ng'obeezawo abantu bo ogenda okulaba nga bajaganya mu ngeri eyeewuunyisa osobola okubajjukiza nti kuno kwe mujaganyiza nze yasasudde PTV eyo era n'amasannyalaze aye nno honarebo Nambooze ye honarebo Nambooze ayina akatambi akatambula ng'agamba kasita Arsenal yatuuse emukono ekibuga kye omukozi we yabadde ajaganya ennyo ajja kumanya nti kati omubaka yafunye ku bagenyi weekend eno tabanja weekend eno tabanja era nga akatambi kano okalaba mikono wakuli ani asanyuse ase mtu wangu Nelio na wakanyusa jenga siba wanyusa. Wenda sema na wakanyusa. Ofila muwa. Wani chide kuti ambachi. Fitina ufitina. Fitina. Wadoma nyasa sura masanya raze. Roza mwembanga sina sani nsobolo kukupa na amanya gapola sienti. I don't know if you are watching. Weekend allowance, you know. Money for the salon. I can see that. Amelia, don't have weekend. It's Mulekea. Jack Webb and Zawa. I'm not sure. Eri yala wese ya weekend.
Anti ninaba genye nao wachitegeti. Ok, era akatambi ako, tatukongereko ne katambi kano akamwana muwala. Eyali nye boda alabika ya wada genze kulaba musajja we. Nasanga wango musajja wa girase no na kubwa mizibu. Kati aseno yakubidwa enzibu. Dozo musajja teyaze muku atasimu. Waboda simanyiwe chawede. Oba mwana muwala ya sasude inikai indi. Nga kase kusasira we yasabo kumusasura inikai indi. Ne mwana muwala ya wada wonga ye magaza we magaza. Ngatate gira chichi dako. Mumula banyo. Yango nsange wano. Sewo obojja ku lunaku olusooka first date ne kugamba abakuleete ndi wano. Soka nange nembera kwa wembera ne ngambo wa. Siku lwango osanga first date noddayo. Wesanga mwana mulenzi yabaddali nako wali. Nalaba emali gye yabaddala bye siku zino firuta ezili ku social media. Agenda okulaba emali eze tetegerekeka. Ya process by process naive. Yagambye ne simu sijja kwata nyabula. Sijja kwata mufenye okulaba nga bwofaanana ku social media bwofaananira ddala mu byaddala oba ogenze mu byaddala anamuwala ono yabadde stranded n'ekirala abawala bannaye muyige omuntu waakugamba nti jangu beera mukono akasente oyinza okugenda omuyaye n'otuuka nga naawe omuyaye tomusiimye ng'olina okukolaki okuvaayo naye ggwe ssebo n'ozunga nga ne transport omusuubira gy'ogenzi kiyinza okuba nga oyinza otuukako mu mbeera ng'eno oba oluusi n'osanga nga naawe gw'ogenze okulaba first date yo mu butuufu nayo terabikako nga nayo yakufeze teweekyange olaba ekiyaayo kikubwebwenera mu nnugu ng'ate ogamba ne kanjira kamale gaguma nfune transport ananzize eka kitegeera oyina otambula mukko n'akasente mu nsawo n'owona embeera eno banyinaffe tetwagala babeere mu mbeera eno tambulamu n'akasente yakugamba jangu olabe gundi beera mukko n'akasente mu nsawo obeera mukko n'akasente mu nsawo bw'otyo naawe oba osobola okubeera nga weetetenkanya mpolampola singa embeera eba ekutabuseeko anyway njagala kumpa ndowooza yo ku story zino ze tukoze tulabe ki ekigenda maaso it is the final channel binde no I'm out. Yola, when I were Yola, then Yola Yola. Wetula kungoma njisabola Abampa giraba nyumirwa choka na bazala wamba situla Nse supalu balola Abalala na bafulula Bavu gabi baluwa Baneta nirachibaluma Sire na mavonya Nkuba vyangeze sigegenya Owe nugu bifa Hankulia wanga konya Atampa giranze wengula Gweneka wainyonywa Atewe buzi batulia Tunywa tuba mkusasanya Yola yola Zinjola yola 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 Zinjola yola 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 Zinjola yola When I were yola Zinjola yola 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 Zinjola yola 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 Zinjola yola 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 Zinjola yola When I were yola Zinjola yola Aso zikuba njobu kumutwe ngomo sota nkubye kumutwe Ekampala nasoke la katwe nze na chikuba na koze samutwe Gai njoga, joga joga huu Kashi njola, njola yola huu huu Emoto kanyola bafani dise kayola Rhyme ndunda atali na majasi wola Abamanyi vapa kurediti Anako pagwe kola editi Ango baso kofune pamiti Uganda hipope kuteke kubajeti Obaweza waleti Osasulofu ne maketi Tulikusiti okuba kaseti Abamba gira mba mwero sisa keti Yola yola Zinjola yola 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 Zinjola yola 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 Zinjola yola
when I were yola, then yola yola. Obone nambole Sente zione mbenga brand white inga masa Bossi lady nga nangezi white pate zenkuwa Mama fina nga yenzaka mama ulide kakandawa Awa wakisi njolewa nyinga wangobi waini Cricket obo nga njikuwa negrovi dene ye unya Zibi itrizi some nga edikeza ndia Kamira chiyola Bebe kulwa chiyola Mama fina chiyola Brown white a chiyola Juma seika chiyola Doni zera chiyola Richie gange chiyola Senta grudotyo zia chiyola na chiyola.